Constitution etulagira okola buli kimu kye tusobola okuzzaawo enfuga ey'amateeka bwe beewambiddwa. Mukimanyi nti tuli mu buwambe, enfuga gye batufugiramu si y'amateeka. So Constitution etulagira egamba tetulina bubezi badde, tetuli bubezi baddembe kulwana kozesa ngeri yonna yonna okuzzaawo enfuga ey'amateeka, wabula kitukakattako. N'ate tekomawo etuwa n'obukuumi protection, nti omuntu yenna yenna ne bw'aba akwatibwa ng'alwana okuzzaawo enfuga ey'amateeka tabeera na musango. Kyagulanyi agambye nti abantu lwenda be bafa enjala y'ekalamojja 5/10 baavu nnyo, ng'ate ebyobugagga byabwe bibbibwa. Ono n'asaba abantu bonna okulwana beekolere ku nsonga zaabwe. Ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUP David Lewis Lubongoya n'akulira oludda oluvuganya gavumenti, Yoweri Ssenyonyi, basabye ababaka ba paalamenti okulwana okulaba nga bagoba akulira akakiiko ak'eddembe ly'obuntu Maria Muwangadya, nga bagamba nti alemereddwa okukola omulimu gwabwe era omulimu omulungi eri eggwanga lino. Tabitegeero oba olyawo bimuzitoyeeko, so nga twagala alekulire, bw'aba tayagala kulekulira tumusindiikirize ave mu ddiiro, kubanga ensonga zino ziri siriyasi, ensonga ez'okubulankanya bannayuganda, ez'okubabuzaawo. Era ekyo mukisa omulungi babaka bannange abamu we bali wano, we twakoma we tugenda otutandikira. Ate nga bwe ŋŋambye nti oba olyawo mukutandika, tutandike nga tugoba Maria Muwangadya, tubeere n'abantu abamanyi kye bakola. Eyo nga tuvudde poliisi etegeezezza nti olukungaana lw'amawanga ga Nampawengwa oba Non-Aligned Movement olw'omulundi ogw'17 Uganda lwetegekedde Munyonyo lutandise bulungi enkya ya leero watali kusomozebwa kwonna. Olukungaana luno lwetabiddwamu abagenyi abasukka 2,000 nga bavudde mu nsi ezikunukkiriza mu 12, nga lugenda kukomekerezebwa ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi guno gwa Gatonnya. Era Ssejjananga omwogezi wa poliisi mu Uganda ategeezezza nti abaana b'okufunayo okusomozebwa kwonna ku nsonga za gapulezida olukungaana luno lwatandise. Olunaku lwa leero olukungaana luno lwatuddwawo oba lwatandise mu ggwanga wakati w'emirembe egy'amaanyi. Tetulinawo nsonga yonna yabweraliikirivu oba nsonga ya ntiisa. Abakulembeze ab'ensi eziwerako wansi wa NAM basobodde okutuuka mu ggwanga awamu n'abakungu okuva ebweru ne munda mu ggwanga. Bannamawulire bonna bakunganye ku Speak Resort e Munyonyo wakati w'obukuumi obumala. Ng'ebitongole ebikuumaddembe tweyongera okwetegereza ebyokwerinda nga bwe biyimiridde, nga bwe tweyongera okutereeza n'okunyweza we tulaba nti wasaana. We twogerera kati abantu abatayina density ezebaagaba kwabo abalina okwetaba mu nkungaana zino tebakkirizibwa kugenda mu kitundu eky'Emunyonyo. Radio Nanga ategeezezza nti poliisi ng'ekolera wamu n'ebitongole ebirala ebikuumaddembe bigenda kwongera okunyweza ebyokwerinda mu bifo eby'enjawulo wano mu Kampala n'emiriraano, naddala Emunyonyo ewali enkungaana za NAM zino n'enguudo abagenyi kwe bagenda okuyita. Radio Nanga agambye nti abaana bakufunawo bannabyabufuzi n'abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu abateekawo okwekalakaasa nga bagutera okubeera nga waliwo enkungaana eziri ku mutendero gw'ensi yonna wano mu ggwanga. Nabo newankubadde nti obukuumi bwe buli bumala, balina okulaba engeri gye bakeera n'okutegeka entambula yaabwe, naddala abo abatasobola kukolera waka. Then mu biseera bingi bwe tufuna enkungaana nga zino ennene oba gaggadde, bakutaataaganya mukolo nkungaana zino eza NAM ne G77. Abakulembeze b'abagoba ba takisi mu ggwanga balabudde bannaabwe okugondera ebiragiro n'amateeka gonna agateereddwawo bitongole by'okwerinda ku nguudo zonna ezigenda okutambulizibwako abakungu abazze mu nkungaana okulu lwa Non-Aligned Movement ne G77 ezitegekeddwa ku Speak Resort e Munyonyo. Bino we bijjidde nga poliisi y'ebidduka eyongedde okumyumyula ebiragiro eri abagoba ba boodabooda ne takisi ku nguudo ez'enjawulo okuli Northern Bypass, Entebbe Expressways ssaako Munyonyo Spa, nga zonna zigenda kukozesebwa abakulembeze b'amawanga abatandise dda okujja wano mu ggwanga. Abakulembeze b'omukago ogutaba abagoba ba takisi mu ggwanga ogwa Utofu nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Rashid Sekindi babadde mu kulambula enguudo ez'enjawulo eziyisiddwako ebiragiro ne bategeeza nti bamaze okwogerezeganya n'ebitongole ebyokwerinda biddirize mu biragiro eri emmotoka ezisaabaza abantu. N'oboolyawo babadde balina n'enteekateeka egamba nti okuva e Kajjansi oba lwe baayise Munyonyo Spa
n'olugendo munene nawo abese rujja kozesebwa nayo oluvannyuma lw'okwogerezeganya n'abakulu baakirabye nti ate waliwo abantu abasula ebusaabala waliwo abantu abakozesa ekkubo lino ngolese liri erya entebe express erisasulwa kwabyo ligendako nga oyagadde kwewala jjaamu naye ate lino erisigadde liyite munyonyo ddyo abantu bangi abalikozesa so mu mbeera baatugambye ekisookera ddala nti tukkirize tutambule n'enteekateeka yaabwe singa wabaawo abagenyi abajja bajja kuba batusiba batuyimirize konvo yemala okuyitawo bweyitawo then balyoke batukkirize tulyoke tube nga tutambula. Rashidi Sechindi era asabye bananyini emmotoka ezisaabaza abantu bagondere amateeka gano beewala okusika omuguwa n'ab'ebyokwerinda. Baddereeva baffe naddala abatakisi n'abasaabaze baffe okugumira embeera eyo nti abaganyi mumanyi bangi abagenda okuba nga batambula ku kkubo lino. Singa osanga ng'obadde ogenda kuyingira kkubo ne bakuyimiriza oba ne bw'oba ng'obadde oli wakati mu kkubo otambula kubanga abasirikale kwe bali ekkubo lyonna era ne bakuyimiriza nga balina emmotoka gye bawulidde oba konvoy ejja. Gondera amateeka yimirira obutakaayana nabo kubanga mujjukire nti minisita ow'ensonga ez'ebweru yakyatudde n'agamba nti omuntu yenna anaakwatibwa mu kawaayiro akalimu okutaataganya olukungaana luno bagenda kuteekako omusango gw'okulya mu nsi y'olukwe. So okwewala embeera eyo tugondere enteekateeka n'amateeka agali ku kkubo newakwadde nga mulimu okutaataganyizibwa naye kutono kwa wiiki emu tujja kuba obaolyawo nga tukigumidde. Mu kiwundu kyekimu embeera mu Kampala yakimpowooza nnyo ku ludda lw'ebyobusobozi olw'ab'ebyokwerinda abasusse obungi mu kibuga olw'olukungaana luno lwa NAMU. Rida Bongo ne musasi waffe mu budde buno ali mu Kampala katuwe kiriyo nga n'abatambula abatono okwawukanako ne sabbiiti ewedde mu kadde kano naddala awetula mu nguudo ez'omu kibuga wansi ezitera okukwatirira omujuzo gw'abantu wamu n'ebidduka ku mulundi guno enguudo eziwerako zitambulira ddala bulungi ba abamu ku basuubuzi maduuka bagamba nti n'emirimu mitono so nga n'amaduuka agawerako gaggaddwa olwa renti nga galiko siiru ng'abamu betusanze baguddewo balaajana. Embeera yonzibu Farida, embeera yonzibu abantu batono twalizamu wali mabegako abantu badde bayitaayitamu naye kati ekibuga kikalu abantu embeera yakimpowooze nga naamwe namutudde muli ku WhatsApp muli ku TikTok era tulina kubeera ku TikTok na WhatsApp kubanga tewali bagula ate ogenda kuguza baani abantu oba baatidde kubanga ebyokwerinda bingi buli wotunula olaba musirikale olaba ba militale olaba baaki ttaka birimu kubitiisiza abantu tekubasedde ebbeeyi yaffe eriko yaliwo olina ebyonekaa byayo ebyokwerinda bikyalinye evu ddala nga buli watuna waliwo abakuumaddembe omuli poliisi n'amagye bakasiridde ez'enjawulo bagenda maaso n'okuba nga basima Gorod mu ggwanga erya Tanzania era nga babadde nga bakukuta nga basima Gorod ono okulaba nga beebeezaawo era kigambibwa nti abantu abasoba mu 22 be baakafiiriddemu Northern Tanzania oluvannyuma lw'okuba nti enkuba etonya nnyingi nnyo mu ggwanga lino erya Tanzania okusinziira ku senior government official. Akabenje kano kabaddewo ku lw'omukaaga mu kitundu ekimanyiddwa nga Simiyu region oluvannyuma lw'okuba nga gurupu y'abantu abali wakati w'emyaka 24 n'38 bagenze maaso n'okuba nga ate basima Gorodi nga beenoonyeza ekyobugagga okulaba nti bakyusa obulamu bwabwe wabula kigambibwa nti mu kitundu kino baabagaana okutuukayo olw'ensonga nti enkuba ebadde ekyatonya nga nnyingi nnyo ng'amataba mangi. Ekitundu kino nga kiri mu Simiyu region kigambibwa nti abantu bano bakoze akabenje nate ne bagenda maaso n'okuba nga bafiiramu mu kirombe ekyo ekya Gorodi. Bino byabadde mu kitundu ekimanyiddwa nga Balidadi district era kigambibwa nti okusinziira ku Simon Simalenga district commissioner yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti kituufu nti abantu bano bakafiiriddemu kakati kigambibwa nti mu kusooka basoose ne bagamba nti abantu 19 ku 2 be bantu abagenzi masono kubanga ate bafiira mu kirombe kino ekya Gorod wabula oluvannyuma lw'okunoonyereza okumala bazudde emirambo 22 okusinziira ku district commissioner Simon Simalenga.
okunonyereza kukyagenda maaso okulaba nti bakakasoba egyo gye minambo gyokka egy'abantu abafiiridde mu kirombe kino. Simalenga yavuddeyo n'agamba nti abantu bano baazuuliddwa mu kirombe kino era nga oluvannyuma lw'okuba ng'abantu bano bamaze wiikisi ebbiri ku ssatu nga bagenda maaso n'okuba nga basima mu kirombe kino nga banoonya Gorodi. Era kigambibwa nti gavumenti yali yabagaana okuba nga bagenda mu kifo kino olw'ensonga nti enkuba yali ng'etonya nyingi nyo ate nga kyabulabe okubanga abantu basima Gorodi mu biseera bino. Wabula kigambibwa nti abantu bano bo bafudde era kyakakasiddwa nti emirambo gyabwe gyatwaliddwa mu ggwanika.